Atamato ebya Kabaka wa Buganda bitisa olw'ensonga nti bwe yavuddeyo n'ayogera ku kiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda n'eryanyi ery'omutawana omwerere security eyatibwa bulwa gerikozesa okubanga bawamba aba Bobi Wine. Atamato kyaddaaki bannayuganda nabo mu bukambwe obw'ekitalo bavuddeyo ne beebuuza ekibuuzo kimu nti bulijjo omutanda oba muyite Kabaka wa Buganda ayina ekifo watera okusa bila kuluna ku olwa Christmas ekimanyiddwa nga St. Paul's Cathedral wali Namirembe mu kibuga Kampala na yate kuluno omutanda teyalabise era buli omunga yebuza events ezisinga ezize ziberawo mu ggwanga erya Uganda emabega kawo Kabaka na abadde talabika era nga n'obubaka bwe buno eyabulese eyabadde omu ku basajja abali mu government ye yasobode okubanga a deliveringa obubaka buno wali Namirembe na yabantu bebuziza ekibuzo kimu nti Kabaka ennaku zino aliruddawa nga tetumanyi wajali olw'ensonga nti omukulu amanyiddwa nga oba muyite deputy prime minister professor Twaha Kawase Kigongo bwe yavuddeyo nabanga awa obubaka obwabadde bukwata naddala ku nsonga ezokubanga waliwo abali benguzi abamutawana omwerere mu government yatibwa bura kwotadde nabo abasuubiza abantu ne batatuukiriza ate mwatu n'obubaka obwasinze okwatira ddala omubabiro bwe bwekiwamba abantu nga naddala bawamba aba opposition naddala aba nupu eya Bobi Wine naye bino byonna nga bigenda mu maaso ekibuuzo era ekikyalemedde ku mimwa gy'abantu Kabaka aliruddawa nga abantu baludde omulabako buli lukya wabairawo event twalaba okugulawo naddala masaza twalaba ensonga ezaaliyo Kabaka teyalabikako ate buli omu nga yeebuuza omutanda aliruddawa event nga zino omukulu baamuleetanga ate mwe tunaabako ebigambo byayogera naye ennaku zino ate bangi abatandise okumwogerera ng'era abantu beebuuza ye omutanda aliruddawa okutuuka extent nti n'okusaba teyasobola kubanga asaba ekintu kyazze akola emyaka gye gyonna olunaku olwa Christmas ebibuuzo bingi naye ng'ate mwe to answer zone tono nenga chegamba oli kumukutu ogwa PROJOURN media kujukiza omukulu Sheikh amanyiddwa nga Mukisa Karim yali okubanga asobola okuyambako okwasaganya ensonga zo zona ndoza osobola tunula ukalango nosobola kubanga otegera engeri jagenda okuyamba mu kafulu kati asumbuwa muko na ye tujja kuba tuterera tulina kubanga tubawa updates eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga erosa Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 9 mu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera nga akuyiwa.